Awo olwatuuka ng'abawo obwakabaka bw'Abawansolo eyo mu kibira. Obwakabaka bw'Abawansolo mu kibira ekyo bwabeerangamu Bawansolo ab'ebika eby'enjawulo era bayanirizanga bannaabwe yonna gye baabanga bavudde ne bakolaganiranga wamu era baalinga ba mirembe okukamala. Baalina omukulembeze nga ye Wampologoma yasooka okubalaga nti mulungi wabula oluvannyuma yeefuula n'atandika okubalabya ennaku ng'abatulugunyanga n'okubatta ne basukka n'okutema embale ku ttaka. Bawansolo baalaba Wampologoma asusse okubatulugunya ne basalawo nabo bamulwane. Olumu wajja Wambwa ne mukyala we abajja banoonya obusenze era bano bagenda okutuuka mu kibira ekyo nga Bawansolo bali mu lukiiko ttabamiruka olw'okutabaala Wampologoma. Wadde nga bano babasanga bali mu lukiiko naye kyo tekyabalobera kwaniriza Wambwa ne mukyala we. Wambwa nga n'olulimi lwekuba ebigo yabategeeza nga bwe babadde babeera mu maka g'abantu wabula nga baali bagobeddwa era nga banoonya busenze. Abataka bakkiriza Wambwa ne mukyala we babasenge naye olw'okuba baali tebava mu lugyo lw'Abawansolo ab'omu nsiko Wambwa baamuwa erinnya eryamusenze. Wambwa yasanyuka era n'ayaniriza erinnya. Yasuubiza Bawansolo abo nti waakubayambako okutabaala Wampologoma era n'abasaba abakulemberemu mu kaweefube oyo kuba ye yali muyizzi mukugu ate nga n'obukodyo bw'okutabaala alina buyitirivu. Munnange Bawansolo bakkiriza Wambwa musenze abakulembera okulwana Wampologoma era wakati mu kukolera awamu baasobola okumegga Wampologoma eyali afuuse ekizibu. Nga bamaze okumumegga Wampologoma yawaŋŋanguka n'addukira mu kibira ekirala. Nga bamaze okuwaŋŋangusa Wampologoma eyali asusse okubalagiriza ew'omutaka w'oku Lubungu, Bawansolo baasalawo okuddamu okulonda olukiiko olupya olunaabakulemberanga. Era Wambwa musenze n'asaba abeere omukulembeze waabwe ow'oku ntikko. Bawansolo tebaali babi nga bakkiriza Wambwa musenze abakulembere kubeera ye yabakulemberanga mu ntabaalo. Munnange sikulwise eyo obwakabaka bw'Abawansolo bwo nga busooka buddamu essanyu nga Wambwa musenze ne mukyala we abaali mu bukulembeze nga bazaala omwana waabwe ow'obulenzi oluvannyuma lw'ebbanga. Ebiseera we byajja biyita Wambwa musenze yatandika okuggyirayo Bawansolo be yali akulembera enjala n'atandika okubakamya ennume nga Wampologoma we yali. Anti Ssekabwa kwe weeyolera ke kakuluma enteega. Wambwa musenze yeefuga ekibira n'akiwambira ddala nga takkiriza Bawansolo balala kumala gakiyiggiramu okuggyako Bawambwa banne be yali yasenza. Mpozi ne Bawansolo abo be yalumanga nabe emmwanyi nga Bawakibe. Nga yafuukira ddala Sserwajja okwota akiza nnyinimu entanama. Wambwa musenze yatandika okutendeka mutabani we Ffugabbi era bwe yakula naye n'atandika okuliisa Bawansolo abali mu kibira ekyakakanja nga tagambwako anti yali mutabani wa Muguuda era omufuzi w'ekibira. Wamma ggwe ye ne kitaawe ne bafuga Bawansolo b'omu kibira ekyo obumbula. Bwe baamanyanga Bawansolo abalina kye bayizze nga bakibajjako okusobola okukuuma Bawansolo b'omu kibira ekyo nga bayala abalema okubatabaala. Era ng'ekyaddiriranga ku Bawansolo abamu kwabanga kulambuka. Wansolo yenna yagezangako okubalwana nga bamulagiriza ewa Walumbe Ttanda. Olwali olwo nga wajja mwami wa Ggongolo yali abeera Batanda wansi mu ttaka mu Bwakabaka bw'Ebiwuka. Waggongolo yasanga Bawansolo amaanyi g'abagwamu dda nga baasigalira kutunula. Yabagamba nga wagenda okubawonya ku Wambwa musenze ne mutabani we ne bannaabwe bonna abaali babafuga obumbula kuba yali abalaba nga babayisa mu mbeera ey'okubongojja. Bawansolo olwali okuwuliriza ebigambo bya Waggongolo abasinga ne baseka nga balaba ku butono bwe yali aliko yali tasobola kutabaala Wambwa musenze ne banne. Waggongolo yabasaba bamuwe omukisa balimwebaza nga amaze okumegga Wambwa musenze ne banne. Yalagira Bawansolo bakirimaanyi okwali Wanjovu, Wango, Wazzike n'abalala basime ekinnya ekiwanvu era bwe baakimala n'abagamba nti bagende bagambe Wambwa musenze ne banne nga Waggongolo we yali agenda okubatabaala. Era nga ye ne Bawabiwuka baagala kuwamba Bwakabaka bwabwe. Yatandise n'okusima ekinnya ekigenda okukola ng'omukutu amagye g'Abawabiwuka we ganaayita era nakati gyali akyasima. Wambwa musenze ne mutabani we olwabiwulira badduka za mbwa era olwatuuka ku kinnya ne bakyesogga nga tebaasobola na kwetegereza oba Waggongolo mu kinnya yali mwali.
kuba baali bakimanyi nti ku butono bwe baali tebasobola kumulengerera wala. Bawansolo abasinga baaliko we beekukumye era baawulira Miranga nga ababiri bano bakaaba akayeeke kuba ekinnya kyali kiwanvu bulala nga kirabika n'okumenyeka baali bamenyese. Ekyaddirira Waggongolo yalagira mangu Bawansolo baleme kuyunja lya ku Lukande baziike mangu Wambwa Musenze ne mutabani we bejjeko ekibambulira. Banne ba Wambwa Musenze be yaluma nabo emmwanyi olwawulira ebituuse ku munywanyi waabwe ow'omukago nabo ne bawaŋŋanguka. Naleka Bawansolo mu kibira bali mu ssanyu nga beebaza Waggongolo okubataasa ku Ssekabwa ke beeyolera nga beesunze n'okuddamu okugwa amadaala nze n'enzira ku mafumu nga bwe nnoonya n'erinziza eka nsobole okudda okubibanyumiza. Nange awo we nalabira. Munnange Ssekabwa ke weeyolera ke kakuluma enteega so nga ne Sserwajja okwota akiza nnyinimu entanama. Kale n'olwekyo tusaanye okwetegerezanga ennyo abantu be tusembeza era be twola kuba oluusi bantu tufuukira akayinja mu ngatto. Kale singa Bawansolo basooka kwetegereza Wambwa Musenze nga tebannaba kumwesiga yali bafuze obumbula. Yowanga Kamegge enjovu kenkanawa kale nno togayanga kyezinze. Olaba Waggongolo Bawansolo abasinga gwe baali bagaya we yabataasa ku Wambwa Musenze ne banne. Kwagaliza birungi byereere akuume atakuumira mpeera okujjako okumusinza. Abaana bange mujjanga ne mulya wendigenda abaana bange mujjanga ne mulya wendigaawo